amachama runji nchayo ngedo kubanti mkwano guangenga kwa gali zanyo yona joli ya yongo tugubirira neenga mulimu tiamu ena mkwano jangaba runji abakirizo kutambula noru timbi wachiri orwa KSO wetulinyo kongiro kubanga tukutosa kubinjinji biwe tago kubanti omanya obode wano nsabu nsasile maroku tuwala kumbitundu ebya Middle East jetuwa gado kubanga tusinka niraba sajia abahamasi banabatu so kubanga baiso kulabula nese kulabula yena eriba nafabe guangiri ya Israeli Hamasi bagambye nti bantumwe mwetaaga okubanga mwegendereza kubanga buli lunaku oluyitawo twetaaga okubanga tubategeeza nti tufuna naffe obaoliyawo vibe mitima gyaffe tufuna ekinyegenyege ekitugamba nti ndowooza engeri gye batuseemu abantu bangi naddala mu Rwanda olw'eggaza abantu ba bulijjo ndowooza naffe bano be tubadde tukuumidde okumala ebbanga akaseera katuuse lutandika okubanga tubatemako akagalo wayitewo ennaku bbiri oli tumutemeko akagalo akalala wayitewo wiiki tumujeko okutu wayitewo wiiki endala tumujeko omukono oluvannyuma tumujeko okugulu bwe tunalaba nga biganidde ddala tutandika okubanga tubajjako emitwe tuli wakati mukwano gwange mu ddwaniro Rwanda olumanyiddwa nga olw'e Gaza tweyongedde okubanga tukuba tochi mu nsonga semasonga zino z'owulira abasajja bakulu ze bali mukati mukwano gwange ez'okubanga bali mu kubagana okw'amaanyi Hamasi emaze okubanga bw'etiyisizza nkiddamu okulabula okw'omwanguka eri bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri ne babagamba nti abantu bamu bana bakyali mu buwambe be tukuumidde okumala ebbanga obugumiikiriza bugenda butuggwako n'essukaali gwe babadde banywa genza tugwako n'emmere gye tubadde tuwa egenze tukendeerako n'olwekyo bwataba okusiriikiriza mu kulwanagana kwonna abana ebigenda okubanga ebatuukako poliisi temugezaako okubanga temutuginiikirako ebinnyo nga mutunenya nti nno obaoliyawo tetwabagamba kale nno bayisizza a stark warning to the Israeli regime regarding the ongoing genocide in Gaza tubagamba gye mweyongera okubanga mutta abantu baffe ab'oluwanando olw'e Gaza the lives of captives held in the territory are in danger unless the regime reverses its course okujja konga Israeli kino kyemukola kati eky'obutugumbuzi ku bantu baffe ab'oluwanda ekyo kye kigenda okulabanga n'abantu omu be twawamba bagenda kubanga batuusibwako obuvune obw'amaanyi bwe munabanga temukyusizza nate mweyo enteekateeka ey'okubanga mutugumbula nga bwe mwagala ne musanjaga nga bwe mwagala ne musiba ne mukwata ne mubuzaawo nga bwe mwagala tubakakasa nti obulamu obw'abantu bano abayudaaya betuwambye abakyali mikono gyaffe mubuteeka mu katyaba g'akamaanyi waliwo video message abasajja bakulu gye bayisizza bonga abahamasi naye ng'eno babadde bajoleka eri abaisirayiri abatugambye the continuation of military aggression would jeopardize the safety of Israeli captives ebikolobero gye mweyongera okubanga mubikola mukimanye nti gye mugenda okwongera okuteeka obuvune ku bantu bano be tulina eri gavumenti y'eggwanga erya Isirayiri eri amajja g'eggwanga erya Isirayiri erimu bakyesenza bayita ba settlers jjukira nti Isirayiri bannansi baayo bagenzi bawambawamba mukwano gwange ebitundu eby'ettaka lya Palestine atuuka West Bank bitundu Jenini eyo na Nablusi bw'otuukayo ettaka ly'Abafirisuuti lingi liwambiddwa nga bw'olaba eno abagagga bwe bajja ne babba ettaka ly'abannaku ku byalo bya Uganda kati eri si bagagga basobola okubeera abantu aba bulijjo n'obunaku nga bannaku naye nga bawerako ba Isirayiri abo bajja kuttaka newankubadde nga lyabagagga nga Bafirisuuti ono omunaku Omuisirayiri akugamba jjako ekizimbe kyoffe n'ettaka lyaffe tukuwadde ennaku ssatu jjako ekizimbe kyo bw'olemererwa tugenda kubanga tukikoona era bajja ssebo ne bakikoona ne babba ettaka kati yaabo be bayita ba settlers bakyesenza kayitugambye nti Hamasi message eno egisindikidde gavumenti ya Isirayiri n'egisindikira mukwano gwange amajja ga Isirayiri n'egisindikira ne bakyesenza ab'eggwanga erya Isirayiri babagambye gye mweyongera okukola ebikolobero ku bantu baffe Abafirisuuti gye mweyongera okubanga muteteeganya nate bulamu obw'abano be twawamba if the attacks on Gaza ceases ennumba senga zituuka okubanga zikoma the captives will be returned safely to their homes in the occupied territories be twawamba bajja kudda mirembe and if the aggression persists obulumbaganyi bwe bweyongera the fate of these individuals would remain uncertain
video ena basajja ba Hamas jibatu so kubanga mukwano gwange bakola yongeddeko nebigambo bino every day that Netanyahu continues to rule may mean a new coffin mwamuchimanyente buli lunaku Netanyahu lwasigalange mukulembeze gwanga eliya Israeli akitegeza sanduku ya mufu buli lunaku Netanyahu lwafuga wabawo sanduku yo mufu chambamu ino kubanga mumanya be basajja bakulu ba Hamas batundo mukwano gwanga abavuddeyo ne batuko kubanga bwe batundo mukwano gwange balabula ne sekulabula yenna abano mukusoka bawo omukiso okutandika okubanga bata abantu bana abali mu buwambe in exchange for the release of a large number of Palestinians held by Israel erecho kyakolebwako nene kimala ne kikoma wabula kati Netanyahu ayongedde okubanga alemesa enteekateeka zonna ez'okubanga bwati akanya n'abasajja bano aba Hamas n'atuuka n'okubanga bwati agamba nti ka pressure ka military pressure keetaagisa nnyo mbu okuzza abantu baffe ewaka ng'alowooza nti ebbanga litunnamala ng'abasajja bakulu bano aba Hamas tubataddeko omuliro nabo gye bajja okkoma okutuuka okukirowoozaako okubanga bawanika n'okubanga batuddiza abantu baffe okusira ku mawulire galaga nti ono atuuse okubanga Netanyahu mukwano gwanga akuubagana wamu ne bakulembeze banne munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Israeli ababagamba a deal should be struck urgently twetaaga okukkanya n'abasajja ba Hamas mbiro mbiro ebyokudda okugamba nti nno tweraga eryanyi mbu era tubatuuzeeko akazito k'amaanyi tebigenda kukola ng'abantu baffe bagenda mu maaso n'okubanga battibwa akimanye nti bangi kwabo abaawambibwa abazzenga bafa bazzenga battibwa naddala olwa indiscriminate bombardment of Gaza era nga kiteeberezebwa nti amajja g'eggwanga erya Israeli ago gennyini ge gazzenga gatta abantu bano mu kafube bbugo baliko mbu banoonya musajja mu Hamas wakati mu kunoonya mu Hamas ne bamusuulako zibbomu ate bbomu zimaliriza nga zitirimbudde abantu bano abayudaaya abakyali mu buwambe obw'omusajja omu Hamas mu bikwekweta ebitambula olunaku olwaleero Hamas yamanyibwa mu kusooka nga yawamba lwakiri abaisirayiri 2-5 na 2-5 bangi batuuka okubanga batebwa mpola mpola mu ndagaano ezaaliwo ate abamu ne batuuka okubanga bafiireyo obufiizi obaoliwo obulwadde abamu ne bakubwa amasasi ne zibbomu Isirayiri ze badde basuulako gye butuukidde obw'olunaku olwokuna nga tukitegedde nga Hamas ekyalina abawambe bali 9-7 nga ku bano batugamba nti kwandibanga kuliko n'emirambo nga bannaffe abamu bafa naye nga Hamas emirambo egyo obaoliwo mukwano gwange ekyagikuumye bulungi nnyo kaakati nno kwe kulabula abasajja bakulu aba Hamas kwe bongedde okubanga bakola abagambye nti ffe ne kyetuliisa bano kyongedde okubanga kitukeerewako nti senga abasajja mu mweyongera okubanga mutonda w'ennomba mukimanye nti obulamu bwabano bugenda kutuuka okubanga busirika kubanga tetujja kubanga tufuna kiro ya kawunga olowooze nti tujja kugirya ne bano bonna abantu bamu be twawamba ng'ate kawunga kayina okuliibwa amagye gaffe agagenda okuba emmundu n'olwekyo bano abakubi b'enkebe tebetujja okusooka okulowoozaako bwe banaasigazawo obukunkumuka abantu bamwe bajja okubanga balya bwe butaasigalewo tugenda baleka bafe n'enjala ate bwe munaatutawaanye nnyo tujjawo okuba amasasi mu foloma bwe tutuuka okubanga tubazika tubeerabire tumanye nti nno bwebiti we byali olw'emputu y'omusajja amanyiddwa nga Netanyahu bibi yatuusizza bano okubanga bagenda ekala nnamu.